Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku lwaleero njagadde tulabe enfumba gy'ofumbamu amatooke gano mu nfumba eyo ennyangu eyanguwa kye bayita nti emmere tugiyiye mu ssefuliya oba tuginyigidde mu ssefuliya kye njagala okubeera nga nkulaga. Tugenda gayiwa mu ssefuliya bulungi nnyo tugifumbe mu sipiidi ate oluvannyuma tuginyigire mu ssefuliya n'oluvannyuma tugizzeeko oba kye bayita ogiboobeza. Tugenda n'okusibirako emmere endala. Aha, njagala ofune essefuliya, waata amatooke gaffe oba omaze okugawaata beera ng'ogoozaako. Ettooke erisooka mu ssefuliya olina oddimenyamu nga bw'olaba. Ekyo kiyige. Ettooke lyonna erisooka mu ssefuliya beera ng'olimenyamu, agasigadde teekamu buteesi. Njagadde nkulage enfumba eno eyanguwa, emmere eyanguwa okuggya ate n'erabika bulungi. Kati bw'omala ogiteeka mu ssefuliya teekamu amazzi nga bw'olaba tugenda giyiwa mbuyiyi gye bayita eminwe nayo eminyigire mu ssefuliya. Kati bw'omala teekako akalagala, saanikirako akalagala akasooka katintini nga bw'olaba tugenda kuteekako emmere endala waggulu gye bayita kye bayita okugerekako emmere endala tutaddeko lumonde. Lumonde oyo tolina kumugatta mu matooke muli nedda. Sandikirako akalagala waggulu oluvannyuma teekako lumonde nga bw'olaba. Bw'omala sandikira saanikirako oba saaniika emmere eyo n'endagala nga bw'olaba. Osobola okusaanikako endagala nga bbiri eziba zimala. Beera nga obikkako waggulu ekintu ekirala ng'omaze okusaaniika emmere yaffe. Emmere eno tugiyiyeemu buyiyi, tugenda ginyigira mu ntamu omwo mwennyini n'omulawo nga bw'ogenda okulaba ate oluvannyuma tugenda gizzaako kye bayita ogiboobeza. Ojja gijjula ng'erabika bulungi nnyo kati yiiyo eyidde nga bw'olaba kati tugenda kubeera nga tusaanukula. Kati mu gisaanukula beera ng'otegeka essefuliya endala mw'ogenda okuzza emmere eno ng'omaze oginyiga. Essefuliya sooka ogitegeke bulungi, teekamu emiziŋoonyo n'akalagala wansi ku miziŋoonyo n'oluvannyuma otandike okunyiga emmere eno nga bw'olaba. Kati lumonde yiiyo tumuggyeeko ayidde bulungi nnyo lumonde nga bw'omulaba tumuggyeeko, oggyako n'akalagala ako ndowooza ogirabye emmere yaffe nga bw'erabise obulungi ogiraba. Kati funa ekintu ky'ogenda okunyigisa nze nfunye mulawo beera ng'oginyigaanyiga kye bayita oginyiga bwe kityo beera ng'oginyigaanyiga oginyigaanyiga egonde bulungi. Fuba okulaba nga tesiiriira olina kubeera sitede nnyo kuba weesiirira jjukira ge gabeera gatudde mu ssefuliya eba ejja kuwunya okusiiriira. Beera sitede ng'ogifumba emmere bw'etyo. Jjukira emmere eyanguwa okuggya ng'ogiyiye mbuyiyi mu ntamu, kweggamba obeera ojja kwanguyibwa n'oba obudde bugenze kati awo kiba kiwedde osobola okusena n'oteeka ku ssowaani ne mulya nga bw'ogiraba eba emaze okuggya awo mutandika butandisi nga mulya. Ky'oba olaba nti eminwe egyo gyanguwa emmere eha kati nga bw'olaba awo kati esseffuliya endala yiiyo tusooke tugirabe. Bw'omala okuteekamu bulungi emizingonyo n'akalagala wansi teekako olulagala olubadde lusaaniise ku mmere olumu. Jjukira twakozesezza endagala bbiri. Kati bw'omala teekamu emmere yaffe gisene muli mw'oginyigidde ng'ogiteeka mu lulagala naye kozesa olulagala olufumbeko. Eeh awo mugijjule ejja kuba erabika bulungi nnyo nga tojja na gyawula nti oba baagifumbidde mu ssefulya nti baaginyigidde mu ssefulya tosobola kizuula. Kati bw'omala teekako obuwuuwo bubiri bujja kumala oba buyite obuwuuwo bufuneefune awo obuteekeko buyambako emmere eno gikumaakuma ewamu n'ebeera nga tejja kubulira mu bisaaniiko. Mulaba nnyo emmere n'ebulira mu bisaaniiko, obuwuuwo bukulu nnyo. Kati bw'omala beera ng'osaanikirako olulagala lumu lumala obikkeko n'esseffuliya yaffe ogizzeeko ku kyoto oba ku ssigiri ebeere nga eboobera ppaka bw'onaagirya ejja kuba erabika bulungi kati nga bw'ogiraba. Bw'omala gizzeeko ku ssigiri kati omuliro we guba kasita etandika okuddamu n'etokota beera ng'oggyako omuliro gukendeeze oba oyiweko evvu. Aha, omuliro gusigala nga mutono oba oyiweko evvu gizzeeko ebeere ng'etokota mpola mpola. Ekyo kye bayita okuboobeza emmere. Kati obeera oli mu giboobeza ogenda kutuuka okugijjula ng'erabika bulungi ng'egonda bulungi ng'ono agirya nga tajja na gyawula nti wagifumbidde nti wagiyiyeemu buyiyi n'oginyigira mu sseffuliya tajja kukyawula. Kwegamba ne bw'obeera nga tugeze omu taliiwo osobola okugikola bw'otyo bulungi nnyo n'ogizzaako n'ebeera ng'ejja kuboobera agisange ng'egonda bulungi nga likyalabika ng'ettooke. Noolwekyo beera ng'okola bw'otyo Kijja kuba kikwanguyira nnyo nnyo nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN 256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.